zamanya gange bampita John Blaq the African boy ayabas ayagala okumanya manya gange matufu bampita Kasada John the boy from Jinja yes. A boy from Jinja boo Jinja sazeko Kampala right yeah. Now vibe ya manya ya manya nenga ndi wa city wanu nenga John Blaq yasomako oba wagwani ku muziki gwe gwino okogera John Blaq ayinza okubanga te yasoma John Blaq yasomera dala no kumanya nga yasoma kuva P1 paka S6 okay asomesa ni amugama mugezi nyogeza ake walala. Yeah. Omuziki yeah. Officially gutandika di John Blaq. Omuziki guno akawala mwaka gwa kubiri mu industry. 2 years. Yeah, guno mwaka gwa kubiri mu industry nga nchikwasaganya mpola mu magezi. Yeah. Man. So chaja after school oba ochali musomero cha chikwasa. Anasoka kumala bitabo. That is senior 6. Hey, that is senior 6. Sawa zino ndi era enna kulima mu John Blaq asoma mukube punch. Awali mukubuza. Yeah, nze kati muziki yesa wanti. Yesa wakogera. Yeah, John Blaq ekintu kino kyonna the all inspiration evawa ngatona gata doubles you into production. Yeah. Inspiration evawa no gamanto shock by that style of music. Yeah, chisokera dalo musaje gwa baita Moses Radio. Yeah, Moses Radio. Ya vibe ya ukana muko. Mama, ya ukana mna ye bingi bya muyigide ko neba wo ko patito su tofana ne oli wobo yagala kopa susa woko okitegera eh kiringa wone egombo omuntu naye ngate chikola so wakopye wakopa sakopa but namulabirako just inspiration aha namulabirako Miss GWEALIKO lomlonje lyrics zennunji kuva butonga mpira music wa Moses Radio good life music big up now that into new generation mulesewe mberera ganti okopa si chivinyo kubaka ati mukopye banji abaleza bali mu new generation aine mbera perfect mukopa kwa mwe oluna ku lumo osubira yo kubera anti osubira okoza yo ko kintu ebwero yo kireto kitukube azino kopa copy and paste anje mu jana ye muziki osubira okubera nge kintu kijja ku interfering amuko ekintu ekyo ekitojo kibina kisinzira ngeri jobo kiresem banji bako pana ako pa flow na ako pa ne lyrics buli kimune ngoma na ako pe kitojo ates kirungi obo okopa ku kintu toko pa chonna ku mara yoko pa ko katono gatemwe ekyo solo ku mara ekintu kinyuma so anso okopi nayo okopyotia okopyotia awe kitegeera then awe tuva wao John Blaq emera yo muziki asairo ogambi lyrics ani ate kamwe kalamu kintu ekyo nza kye kwasaganyiza ninga kati ntu lewa no mpandika ku kino lero kampandika ku kino Chiva muze John Blaq. Okay. Yeah, magic yali muze munda. Na ebigambo ngo gatanye ebigambo kigambo ku kigambo to ulira mu kosebwa. Akikutwali yacho kole ebigambo bine birungi we biti. Omanyi buli omu aba buli omu muri mugomo ye yagalira. Kaze nyumira nyonga mpandika. Okay. Nya kati ndaba ku kiwanu ni ngamba kati kanyimbe ku kino kam freestyling ku kino okitegera so kati chimpa buzibu kubanga gwe muri mugwange ye talanta yange. Banjiraga ebigambo nga muyimba binyi mubiwandika mu kyabyo nebyo okitegera. Nenga tebi ebigambo nange bingi ata times ebibyo kale enjawuleze the difference elimu lyrics zo awuliza abantu zibane meaning beginning ne ending ya na ye kati abamu kati nakuzino mukubawo kubi kigambo kimune chiko lyrics kati uliriza olyanzo kuba ekigambo ekigambo kimune chiko lyrics chorus chorus nga verse za ukanya dala chorus ja yimbye nabo je bali ne kati zinyumira nyo kuimba ku chorus ne mu verse nga nkileta anti chinyimbye ku chorus ne mu verse mu kiringo omuntu asoga kainga inaoga baby amazina gozina nga ganyuma bali abalala bye bazina ze bimbo kana mba konze matuke mba dance ba okitegera nga ndi mukwana naye nga mpite eri mpola mpola ne mane mga mpoka namba tukwatagane connecting okitegera so mwana nibaza mukama nga ekyo kintu nkye kwasaganyiza wali wonna mu magezi then we tutunulira street love atambu datya abantu bamufunye batya side iyo joyita Sweet love akoze magic chamba desi subira Sweet love atuse yomba desi musubira nechirambe baliza dala mwana kwa mwa basi azinze kuba muziki gwange leto chiwanika yeli wa bulu always fe Sweet love reception yabadde nunji rani bazaba wagizi bange mwenna mwenna abante gera ku romantic abante gera ku Sweet love tugende mu maso apparently kati wano muli mukulaba vibe ya nyinyi je tulimu awaka ali kumulamwa nnyo mwana mlezi John Blaq Rolex ndaga kunga tu ya mwana mlezi ono nga tuddamo ku linkinga ku John Blaq ana kwa saga nyesi twagali no lyonna lyonna vibe gwe ojije mu muziki lyrics kati ochitade mu fashion manyi buli omwa abane ne rolye jazanya mchintu atira company bamu abantu banji kati mulino kubera mu designer akikwasaganya kati kino yakinkubye kino kikumba bamuita pepe pepe jari akikwasa pepe bunebera ina pepe byambalo bamuita pepe byambalo oyogede ku Blaq magic internet yeah Blaq magic records records yeah linking otya nayo bakwasaganya batya Blaq magic records kuva buto tulifen tuchita bakitandise odia my brothers Yeah, so by guy mwana chine chintu chokola let's support our brother. Saluting akwantu wali mu Blaq magic.
Yeah, mwana. From the CEO. Yeah. Mm. Chitty Norman, big up brother. Mm. Kenneth Kalobe, big up. Mm. Yeah, man. VX Faizo. Has media alio naona. T.O.N. Hillary, Brenda. T.O.N. Angie. T.O.N. na ye, tukwasa ganyan na ye, mili meji. Rashida natuwa yo production. Atinga na ye style ye, ajitegera nyo. Linda. Chagwada.